byammwe. Yes, muli balungi naye mutuyambe mutegerere famire zammwe n'ebisenge byammwe. Bino bye bimu ku bikazi ebikyafuka mu kabaketi ne kigamba omwana sikasangawo. Naawe oyagala okutegerera Bannayuganda basukka mu miliyoni 10. Kati we babaddeyo ne bagamba katusindika kino kinnamyalo, era nga bwe kiri nga erinnya lyakyo, okyasobola okukakasa Omunnayuganda nti munnange Museveni akyalina kyasobola okubongerako ku myaka ana gy'abafugidde. Nga naawe constituency gy'obadde okulembera etaweza n'abantu miliyoni, okyasobola okubakuŋŋaanya ng'obawa 50,000. Ovuddeyo otandise okwasamira Abannayuganda, mwe babagamba mwatupatanawa. Gwe bakugamba nti tugenda kukulemberwa famire emu mwaka ku mwaka, myaka ku mwaka. Kyannaku nnyo nti gwe omukazi ku myaka gy'oliko wonna oyisa ebibeerebeere, okyasobola okubeega weebala ne mubanoonya. Kyannaku nnyo nti nammwe muyina abaana, era bw'akutya n'agamba nti kale ekyo nakyo kikazi kye kinzaala. Kikazi kikulu kwebuza magezi. Bannange bikazi mmwe mutuswazizza nnyo. Wenna okussa akazindalo olinga ng'omuwumbo olina w'oyimiridde. Mbugundi asobola okujja ne yeesimba kuba MP. Nga gwani gwasalirawo Abannayuganda. Mwe babagamba nti Abannayuganda tugenda kutambulira mu famire emu. Mwe twabagamba akaseera kajja kutuuka, ate akaseera kaatuuse nga tugenda kukyusa eggwanga lyaffe. Mu kalulu kano katugendamu akalulu k'okwekalakaasa, ne bw'abaanaani, ne bw'anaabaani ng'atwekiika. N'olaba bino ebikazi bino ebiringa ng'enkoba z'eggaali, tujja kubakuba. Kikazi kikulu kiwali kyonna kiyimiridde. Gwe okyasobola kutegeerera ani? Nga naawe tosobola na kwetegerera, okyasobola okuyita buli muyise gw'osanga nti oyo yanzaala. Kikazi kikulu nakyo kikyebala, mbu simanye nange nkyayimirirwa mu banoonya, mwe temutujjamize mmwe bikazi mmwe. Mwe Uganda babagamba mwagisuubulawa. Kirwali kyonna kifu kibutukidde ebimwa. Era nze bannange, mwe temutujjamize mmwe. Mwe temutujjamize. Tugenda mu kalulu k'okwekalakaasa. Akaliro mukawulidde, mwenyweze kuba tujja. Yes, muli balungi naye mutuyambe mutegerere famire zammwe n'ebisenge byammwe. Bino bye bimu ku bikazi ebikyafuka mu kabaketi ne kigamba omwana sikasangawo. Naawe oyagala okutegerera Abannayuganda basukka mu miliyoni 10. Kati we babaddeyo ne bagamba katusindika kino kinnamyalo, era nga bwe kiri nga erinnya lyakyo, okyasobola okukakasa Omunnayuganda nti munnange Museveni akyalina kyasobola okubongerako ku myaka ana gy'abafugidde. Nga naawe constituency gy'obadde okulembera etaweza n'abantu miliyoni, okyasobola okubakuŋŋaanya ng'obawa 50,000. Ovuddeyo otandise okwasamira Abannayuganda, mwe babagamba mwatupatanawa. Gwe bakugamba nti tugenda kukulemberwa famire emu mwaka ku mwaka, myaka ku mwaka. Kyannaku nnyo nti gwe omukazi ku myaka gy'oliko wonna oyisa ebibeerebeere, okyasobola okubeega weebala ne mubanoonya. Kyannaku nnyo nti nammwe muyina abaana, era bw'akutya n'agamba nti kale ekyo nakyo kikazi kye kinzaala. Kikazi kikulu kwebuza magezi. Bannange bikazi mmwe mutuswazizza nnyo. Wenna okussa akazindalo olinga ng'omuwumbo olina w'oyimiridde. Mbugundi asobola okujja ne yeesimba kuba MP. Nga gwani gwasalirawo Abannayuganda. Mwe babagamba nti Abannayuganda tugenda kutambulira mu famire emu. Mwe twabagamba akaseera kajja kutuuka, ate akaseera kaatuuse nga tugenda kukyusa eggwanga lyaffe. Mu kalulu kano katugendamu akalulu k'okwekalakaasa, ne bw'abaanaani, ne bw'anaabaani ng'atwekiika. N'olaba bino ebikazi bino ebiringa ng'enkoba z'eggaali, tujja kubakuba. Kikazi kikulu kiwali kyonna kiyimiridde. Gwe okyasobola kutegeerera ani? Nga naawe tosobola na kwetegerera, okyasobola okuyita buli muyise gw'osanga nti oyo yanzaala. Kikazi kikulu nakyo kikyebala, mbu simanye nange nkyayimirirwa mu banoonya, mwe temutujjamize mmwe bikazi mmwe. Mwe Uganda babagamba mwagisuubulawa. Kirwali kyonna kifu kibutukidde ebimwa. Era nze bannange, mwe temutujjamize mmwe. Mwe temutujjamize. Tugenda mu kalulu k'okwekalakaasa. Akaliro mukawulidde, mwenyweze kuba tujja. Yes, muli balungi naye mutuyambe mutegerere famire zammwe n'ebisenge byammwe. Bino bye bimu ku bikazi ebikyafuka mu kabaketi ne kigamba omwana sikasangawo. Naawe oyagala okutegerera Abannayuganda basukka mu miliyoni 10. Kati we babaddeyo ne bagamba katusindika kino kinnamyalo, era nga bwe kiri nga erinnya lyakyo, okyasobola okukakasa Omunnayuganda nti munnange Museveni akyalina kyasobola okubongerako ku myaka ana gy'abafugidde. Nga naawe constituency gy'obadde okulembera etaweza n'abantu miliyoni, okyasobola okubakuŋŋaanya ng'obawa 50,000. Ovuddeyo otandise okwasamira Abannayuganda, mwe babagamba mwatupatanawa. Gwe bakugamba nti tugenda kukulemberwa famire emu mwaka ku mwaka, myaka ku mwaka. Kyannaku nnyo nti gwe omukazi ku myaka gy'oliko wonna oyisa ebibeerebeere, okyasobola okubeega weebala ne mubanoonya. nnyo nti nammwe muyina abaana, era bwakutyo n'agamba nti kale ekyo nakyo kikazi kyekinzaala, kikazi kikulu kwebuza magezi. Banange bikazi mwe mutuswazizza nnyo. Wenna okussa akazindalo olinga ng'omuwumbo, olina w'oyimiridde. Mbugundi asobola okujja neyesimba kuba MP. Nga gwani gwasalirawo Abannayuganda? Mwe babagamba nti Abannayuganda tugenda kutambulira mu famire emu. Mwe twabagamba akaseera kajja kutuuka, ate akaseera katuuse nga tugenda kukyusa eggwanga lyaffe. Mu kalulu kano katugendamu akalulu k'okwekalakaasa, ne bw'abaanaani ne bw'anaabaani ng'atuwekiika. Ndola bino ebikazi bino ebiringa ng'enkoba z'eggaali tujja kubakuba. Kikazi kikulu kiwali kyonna kiyimiridde. Gwe okyasobola kutegeerera ani? Nga naawe tosobola na kwetegerera, okyasobola okuyita buli muyise gw'osanga nti oyo yanzaala. Kikazi kikulu nakyo kikyebala, mbu simanya nange nkyayimirirwa mu banoonya. Mwe temutujjamize mmwe bikazi mmwe. Mwe Uganda babagamba mwagisuubulawa. Kirwali kyonna kifu kibutukidde ebimwa. Era nze bannange mwe temutujjamize mmwe. Mwe temutujjamize. Tugenda mu kalulu k'okwekalakaasa. Akaliro mukawulidde, mwenyweze kuba tujja. Yes, muli balungi naye mutuyambe mutegeerere famire zammwe n'ebisenge byammwe. Bino bye bimu ku bikazi ebikyafuka mu kabaketi ne kigamba omwana sikasangawo. Naawe oyagala okutegeerera Abannayuganda basukka mu miliyoni 10. Kati we babaddewo ne bagamba katusindika kino kinnamyalo, era nga bwe kiri nga erinnya lyakyo, okyasobola okukakasa Omunnayuganda nti munnange Museveni akyalina kyasobola okubongerako ku myaka ana gy'abafugidde. Nga naawe constituency gy'obadde okulembera etaweza n'abantu miliyoni, okyasobola okubakuŋŋaanya ng'obawa 500,000. Ofuddeyo otandise okwasamira Abannayuganda. Mwe babagamba mwatupatanawa. Gwe bakugamba nti tugenda kukulemberwa famire emu mwaka ku mwaka, myaka ku mwaka. Kyanaku nnyo nti gwe omukazi ku myaka gy'oliko wonna oyise ebibeerebeere, okyasobola okubeega weebala ne mubanoonya. Kyanaku nnyo nti nammwe muyina abaana, era bwakutyo n'agamba nti kale ekyo nakyo kikazi kyekinzaala, kikazi kikulu kwebuza magezi. Banange bikazi mwe mutuswazizza nnyo. Wenna okussa akazindalo olinga ng'omuwumbo, olina w'oyimiridde. Mbugundi asobola okujja neyesimba kuba MP. Nga gwani gwasalirawo Abannayuganda? Mwe babagamba nti Abannayuganda tugenda kutambulira mu famire emu. Mwe twabagamba akaseera kajja kutuuka, ate akaseera katuuse nga tugenda kukyusa eggwanga lyaffe. Mu kalulu kano katugendamu akalulu k'okwekalakaasa, ne bw'abaanaani ne bw'anaabaani ng'atuwekiika. Ndola bino ebikazi bino ebiringa ng'enkoba z'eggaali tujja kubakuba. Kikazi kikulu kiwali kyonna kiyimiridde. Gwe okyasobola kutegeerera ani? Nga naawe tosobola na kwetegerera, okyasobola okuyita buli muyise gw'osanga nti oyo yanzaala. Kikazi kikulu nakyo kikyebala, mbu simanya nange nkyayimirirwa mu banoonya. Mwe temutujjamize mmwe bikazi mmwe. Mwe Uganda babagamba mwagisuubulawa. Kirwali kyonna kifu kibutukidde ebimwa. Era